Aba walidiza babo kede farm match kuminga tonye ze tano lady Embuutu kize Mityana balimo keita lunga bete kere Embuutu Embuutu kisi kuntiko gendo kubela mchisewe jese za kuro mkaka luno Bukedde lady ya oe kati ya liyo kutode wafe Bukedde kwa galanga sete lady yo wafe Bukedde kwa galanga sete Aba tuzimu bitundi bienja lwa kakisiza Bukedde TV Ngawe bagendo kubukeleze nkulu bagendo mchisewe Mityana kubela nga ufunesa nyom Eri mara kwa mwaka Nkunga abantu bonna bonna bannamityana bonna bonna okujja mu Embuutu y'Embuutu kizetegekeddwa Bukedde Farmer wamu ne Vision Group. Nkunga abantu mwenna abeebule n'ebweya mubeerewo anti Bukedde ekintu kyetegeka mu kiraba ababadde ebuyikwe mulabye ekyabaddeyo kati Bukedde n'esiima nga 2009 Lwomukaaga okutuleetera wano waffe. Batuwadde kya bwereere tugende. Tuulirize manye kiki kye batugamba mwenna mujje tuwagire TV ne radio Bukedde kubanga batukolera ebintu ebirungi kati ennaku zino waliwo eggulu eribadde litambula ku TV eggulu eri tuyambye nnyo ffe abalina abakozi ewaka abakozi ba Bukedde Farm okubadde nuliko kabanda neteraka yabalamudde ekibuga Mityana mu n'ekisaawa wagenda okubeera ekivvulu kino era abakulembeze b'ekitundu kino ne bakakasa nti buli mukitiridde nga balinze essaawa yokka ku polisi Mityana osidnat ebonyo ategeeza nga polisi bwegenda okuba obukuumi obumala era nakumbiya abantu bagenda mu kivvulu kino tibuli kimu kiri bulungi tweyama era tukakasa abatuuze b'Emityana n'ebyalo byetoweddewo nti tujja kuba obukuumi obumala Bastilina matani besti Nenga sigenze mumbutu siba besti Ate kumbuga yesi zi Mityana tuwale vye mizanyo Emanuel Kaziwi alamu za Bukedde Farm isawe chimazo kuyonjibwa Naga matipanize sawa yoka Tuwe sungo kubera na mwe Mami kabushenga tumagala tumulabeke Mityana Kulebe ntubia tukole dina dali misumi ujia tutekera tekera Yoku hii asente Ngaba vubo kabisa zali singu jina uji tutusiza Oku ingila mchifuru chino Kwa wedele Peter Ghetto President, Bad Bobby One representing for Bukedde Embuutu Kizi. Tuja Jemuli anytime, check it out. Man! Zoe ntikatekeze okusaba okutekedwa abekanisa eyalight the world ministries ekulembera pastor Wilson Mugembe okukubira olunaku lw'enkya mu kiseera kivuziwedde abalimu ntekateke n'abasangiddwa nga bazimba stage abasumba banayibiya n'abayi bagambye nti balinze essaawa yokka mu kusaba kuno kubayisa okubyafe abantu bagenda okufunira ebyamagero olunaku lw'enkya emiryango tukikulawo saa 12 kyeŋŋamba olunaku olwaleero tosobolinza okuba mulundi guli wasubwa naye ku mulundi guno saagala osubwe jangu osinze mukama Loka kajiri, nebatu saabu vya kusikide gulino Kwa Bukedde TV 1 Na yeguno mwako kuja kwa bana ba mukama Ama sabu kagenda kalira Bantu banji bagenda kweko